Dubai. And not necessarily about the show, of course, show you have a day, but the surrounds is the day show. But there are a lot of tension. First of all, the Kubian research, and you can always explain to me more. According to research, what about the home section? Yava, Yava, Buket, Dubai, Adibaga, Abatagala, I, Memorial, and Gedi, or Segidaga, do or die, Dibagala, in being a by winning or Okura, Kavuyo, or Kurana, walk the Kawan Beda, you know, now. And then I walk videos out, our do or Fung and unpacking yard, yeah, our deal could be conde conda, our window down, but one could be our thing out of Uganda. Do Dubai about you say it, and then of course security alliance skin baga mayako zenyo our deb gonna be singing and here and there show the of course you have a happening ze abambagam but yakoze abagamba yakoze or say it, there's a lot of scams is that get balloons you say it a alliance skin show. What really happened and how was the show? And was it soka kushe you yaina kwera weekend eri. Yes. We took our weekend eri neta bawo. Show itabirawo abantu amune batekawe mbira nga bamanyi twabagamba tagenda kola ki tagenda kujja tagenda kuyimba atenga jukira buluwo yambo kaba bad mind babawo abadengawo nga abasekretarizi jukira we assemble gende Dubai jukira chalo ndi abatekaka kazi to abali bamutegese shebi nero nero jukira we assemble gende Dubai show bajongeza atenda mune bilayo ki ruva manera na amale kumpi weekend ala namba so kulanga zendo ozanti e Dubai yeyo ogendo kuyimba STV na ye community jaimbya ne aba na Uganda nga of late to get a coaches and I took a community in Canada. So one man I Uganda attend the venues a ziri before you talk about the new venues is Ogamba and the venue cafe J to Alabantu and Kumi Bidi as no kira visit to Alabantu Bidi Bissat. Actually, is a lucky Abando Valida Kawasa Suda Kasen the DJ Ram promoter Kabaya Gala, Yatese Tese, Mumusolo Queen Gira show. However, nti mum business you now alone never get to collab a show to create over one once. Nayes Samagaliza for ne. Kati embere bawo. However, omutestes promoter yaba tegese omuntu nga amanyi demand weri. Yeah. Nti bwe nkutegeka nti alien skin wantegesa ani ojikan express there na we are value. Abantu bayo gira nti loja atandika kusasula abantu bakole ki bayingire. Omanyi ebigambo bibaye yebweru nti abatagaliza abasekretaries babayo. Nenze kyendoza promoter ina agenda kuteke komu imbyo kumujja wano. Omuntu ali nga amanya ina community ekiriza ewera abantu ebisatu. Kwa ya abantu baba sasula dira mabaye 12 13. Yaba ayita kitegeera nti nali to muimbi wengo mimbi te amusa milioni nga nga tano oba musanvu nga byonna biwedde 2 million nga kubi yena ategera nti mfunye abantu bange bitano kusegera abaayita ayinza okuba abakoze biliyoni gaga age Uganda abaayita tegera so kulwanga ndowooza surely nya ekyobusasooka obutagenda ogwasooka byemu kuba aleeta doubts abantu balowooza surely yinza obutabaayo then ekyokubiri waliwo abatamwagaliza waliwo abaali beerimbika mu community eri eyaba opposition gye nkugambye community eri gyotunulira nti abaali bakkiriza foot soldier abaali bakkiriza mu kampuni ya nupu eri e Bulaaya abaali bakkiriza mu Bobi Wine bamulanga Bobi Wine waabwe n'amala ne balabanga yakyuka nga tali kusaidi yabwe so emu ku ebyo byaleetedde abantu okuba nti scaffold weeri kuba nalabyeko promoter Kimoli waliwo Kimo yalinga nnyo ne wa Sir Lawrence magic nga anunya scaffold yabadde mu parking lot okusika omugwawo naye nga mu kusika omugwa nga balaga nti bali ndoza bali beswanta already bali ba settings bali ba settings de chiri janti andisi tuino kwe kubamu na omusajja chovula bakate chikuwa wazi nti omusajja ogano genda yeka ya limutufu nti ye nga chimenko wa chibanda aino kutambla ne gari emobera ama aino kuba ne gari we gari tuteba kama nyo wakasinga ya bade ne coach kerimenti Ibra Kabadiya'S Fangone gari woku sacho so chile geza nti atenga neri promoter kutegesi aba ino kuwa providing security kwe ya potini ugendo kusua ne wasi gade. So chitegeza mubumbi bi ogenda ji agenze nga akimanyi nti resistance ejja kubaawo. However, abana Uganda bali e Dubai baino tegera nti ebyo nabyo tulwana byabwerere kuba teri muzungu ayinza kulwanisa alien Dubai amwagaza teri muwarabu ayinza teri muntu abera Dubai musubuzi obanga muntu ali busy ayinza mulwanisa but bad mind ba foot soldier na abasigadde ababa manyi nti why omukulu tusoke tumugatte munafe tufune numbers ne relevance n'okwogerwako nga bo wabalabye so kulwange twali twanba tatu tunula nanyo performance ne mtu criticizing alien performance kuwecha turn up bagame mchiveko name mumanya abali Dubai abala
ndaba okutambiwe tukola oba ababeera mu mbeera eyo nti mumanyi nti Dubai teri venues nene olaba ne Bobi Wine yali agenda yo kuyima mujjukira baali bamutegese show baagi cancelinga tekisawe kyayi kinene naye nga n'olukusa baali bamutezeteze tebakola ki tebaluyina ate nga ne nkisa kiwa abasajja babuuza how secure are we mu nsi yaffe okuba nga muleeta Bobi Wine tulaba pressure esuse ku bivulu byamwe bizze mukola mabala so ku lwange abantu balina okukkiriza nti venues zetulina e Bulaaya ntono nadala Dubai yoyo nero labo omuntu agende Dubai promoter babo bamanyi bayitamu bamana kwega ilanyo bayimbi abo batwala nakira ku bajeche vola anti ali niateka we mbera nga zero balance nale bamwa nagenda nga tabanja then nalaga anti okuda utaja ku inkaringa cost nyingi twabalaga wiki wedde wano nga ali nye classes semba yo butono ogenda e Dubai ezekira economy nga ajili nye ali munaba abamfuna mpola ba kadama abagenda okuyiri ba bagenda okwegatta nga agenda ku nga asaze wagenda akole ku sente ya ska already yali atwa so kulwange ndoza okulwanagana between abantu abade bateze alien ne team ya alien skin kwabade between abantu batagaliza na abantu abayina ensawala ku talent ye na abantu abalowoza nti ye ya abali in fact abali balowoza nti tayina kugenda Dubai bata ayita genda genda mu mbeera yonna so kati yeye mbeera lwaki yengo omuntu ate mukugenda n'abaswaza kuba ba promoter amuno yakutagenda bagamba yabadai nakatengo tagenda kujja eno show yabadde genda kusala show tesala alien na da show zebula islamu tegesi kati omutegesi bajali okuteka teka obulungi kuba show zebwe muzimanyiza WhatsApp group kuteka teka napima abantu nagatta abantu singa yaze nayimbira abantu ngate bachamuka twandika mbe babatu kati nero laba balengera kala oziberam kati oligolengedde omwe ayinza nokubanga walo ku girlfriend ekimuleso mumubanga obanga security ezegera so sibyangu otherwise nze nsubira nti tukirize tugane omuntu ulimba abane time ye ate alien abantu banyigeza kugamba nti asemu yes ayinza okuba same but ani aliwo tutunulire omwaka ogwedde abantu babadde nabo kumbiranye bameka abakyakola bameka abakyali nyinyiza alinya wuyo avudde Canada show satu ali Dubai show yakono ojja kwesanga ayina nenda so kuba nze mwezi kumusenze ndowooza bayimbi bameka betusembyo okulaba nga apostinga show ze Bulaaya genda olabe Kenzo atadde programu ye eyokuyimba nalabye July yenna ali Kampala talina amusho yabweru gye nalabye eri ewala najirabye eri nebbi Sistoku najirabye eri nebbi eri nebbi eri wa ya impact ya Nyamutoro nebbi eriko oba give and take ya give ya Nyamutoro something guli nebbi nebbi si walamu kati sitegeza nti yenna agamba alien nti yagwamu batayina amamanyi tunulira omuyimbi ogoyogera Ibraya ayimbye emirundi emeka era demand ya charge ine Ibraya wano booking ziri zitya so nze ndowooza wetunyigiriza abayimbi mu kugwa tutunulire numbers wogenda ku red card gyayimbira ayimbira meka era shows meka kuba tutunulira abayimbi kati hano nakulwali bonna ojja bano onyo akuwa katabalabe ayimbira sente meka how busy is he July ono gwe tulinimu ayimbye wa kutuba ku July August bamubukinze bat August gwe tuddako September ali atya advantage ya alien chemanyi ya gamba mu bulambo ta kwata sele zuka miezi ebi mwezi gumu kitundu ebi tasuka oto no woji wojanga mbuku ingo kutoba tamukwata tagesa nese utema hizo utamukwata tabuki nga mwezi gusuka gumu kitundu ebi so kulwanga nze ndoza amatanze kachalwo naba nanga bafiki gaza bachaliwo but just chetuli nanti abana iko na manyiza nye chido chikola amauli no kuwawaza street okay. Street nebanga echimanyi nti yes bina bintu bya politics bino bale mimanyi wa ne Kampala ne if chibanga chingayo choge ba chitufu ndi ba full soldier abe chi bine echi mun bade bageza ko sabotage nga show yo musajja because of nti yagana okwa lining nabo pate yemu teba tebigina kutambe ngo because olabanga bibingi denyo pa inevweru ose even the broad BCBC yani bagelo kule mesa because abana abali abakwa digumya yese de bagamatino ndino game plan yadi ya kucha kuchokoza the skin arane bamuteke chi ku bamuteke nyala eh bamuteke nyala bamusibe enti yadi plan yabwe nera mu mbera musikafo je basise omugwa yavudde ne bamujeo paka iri ku show munda kuba bagiskide mu parking lot okusko mugwa o chibiti ne bada paka iri munda necho ino tegera ekintu kya politics kya sola kuva mu ndongo lwansonga nti abayimbi benyine bavudde mu ndongo ne bayingira politics kati bagenze okuva mu ndongo kuingira politics nga bayina ba royal fans ku mutima kati ba royal fans zao basigala bagoberera
that reality ever sigala munti omuyimbi yes kumutima nino kuwale chino chino nti unako heru utalo wabata nso kwe simba weru weru buli ya muhingira njia movement kuwa avude nere utalo uwe baka miaka kumi nga wagira utalo ngomu yimbi so kuruange nti abantu aba wagira Bobby Wine ngomu yimbi abamu bagobera Bobby Wine ayingide Kyagulanyi Ssentamu ayingide politics abamu ne bakoma ku Bobby Wine nga bali bagala ndongo nga bagala politics katona kulwalo omuntu yali wagira alien skin nga iyo omuntu akyamwagira yayagala character ye yali amwagira la Bobby Wine yamuta yavao kati zezi namba zoyinza okusanga zili ebweru nga zivuma however gotunulira show yako we bagitaise mu ndalwa kya ntaba ganye kuyingira ndinera abalwanyi ebweru ne abamazine balwana ate bakulaga nabo bagenze mu show nga luwa luwe bali oshegira wabwe so kulwange ndoza politics ya sola mu agula na music lwansonga abayimbi bayingira byofuzi abayimbi batanzo kuyimbira banabe byofuzi intermarriage weli abayimbi benyine batanzo kufuna sente no uliando ya funye sente ya mozi olofu ya funye sente ya gondi so kulwange ndoza kizibo kwa lwansonga nti ne babobi wayindi benyine togera ko bayimbira ko ba genosari bali ba nera ne ane live zimu ziyakola nga lockdown shows zimu kuzasi ngutulengeza Bobby Wine mu lockdown abajukira je yali ko linga ali busabala ku beach ali neba sana neba Hilderman aina freestyle yakola ngamba Mose was my friend genosari was my friend Fuluvuga was my friend neba anchawa mu vibe mu jamming yali a jamming nga tukulwa nga zidoza nti emikwano jibera mu lugendo lutambulira echa ukana ku byebiroto bituba nabyo mu maso nti omuntu anzo kubana nga manyi miaka 5 kuva ndi nokwesi mbawe kayonza bugerere kuba ngenda ntunulie kayonza olugulu lulemye nantabo okuteka yo petition miaka ja abadde yesa ebisanje ebisatu okuveka yonzo okwe okuveka yunga mu town okweyongera yo okutuka kayonza bali galira yo na wabi nenge wabaye moto kase bikaje zileta sukari yeno yo na oshegera sokati kulwanga wekera kumaja ne zje kayunga nange mbali ne chiroto ntola kulwalo olugudolo ne abangambi bikulemezo kanga kumisa akolo basoka duyi wamu ne bali mama amazi aita munga ta ekegera so kulwanga chendegeza nti dreams zao kana mu business wa mbulamu jitambulira mu nti abantu bonna ali na hizo kera kumacha na ayimba king sanga abadde ayimba nga manyi mu maso eyo nja kujja na kauka MP oba ebabu siro kye so kulwange abayimbi tukirize nti bakula with the time ne audience ekyuka with time kisinze ebbanga lyatambudde lyabugumiziddwa ko ng'omuntu etuuka ebiroto ne bikyuka so kati ali eno abatakkaanya na abafoot soldier mbindi kyokuba nti awagula side boje batunulya ng'enyingirizi bwe yana ey'abantu abanje bagambe y'abantu bamuleka atambule mu kasako ke kyayagala okutambulira then n'abawagira side eri mubeere ne side yabe because at the end of the day aka local secret oja kuba wanaendele nenga ugenda mu box wali otiki kagulala yaba chairman ya government ni naba tujukira ka chairman agenda kutsimba mako kutunula ngate ngateri aliyo ane mchala weta mwagira so kulwange ibintu byaka lubya njawulo nti oyinza okogera ennyo noga basukali noga bo munyo nenga at the end of the day abantu omutima guli walala so yembere yo tukirize tugane abayimbi tuwawe choice bakole bibagala kuba bebayina mumuli ate bebayina amasanya za gaita abantu chovola onakula ero bili abili mukagena tunulira nyo ba MPs nira abatu fatani kana kubu kingira wano ba MPs bagenda kuimbisa abayimbi banji campaign zaabwe kubese abayimbi baina numbers bali ita abantu kubivulu byabwe oli anza nokujja nga watajja kwagala kulya byogera nina soka nolanga nkulika abayimbi nasoka naje na ulya sense ne message yomugamba nalinda omuyimbi tomanya inzo kuva atenga omuchusizo omutima nagamba wa msajja chayogedde sense mwe soko lwange politics ne message tya sola mwa ula kwa abayimbi bayingira ki ebyo ufuzate nebyo naba politician bayingira abayimbirwa sente nebyo sente kulwange tuina chigatirawo naluchi bapinga rupi nalabi abantu bano nga bakole ndiyo kole Kampala ebyo tambula mu street nga banji nnyo usegera gangs nga gangs e Dubai nga bakole buvuyo image eyo teletire abana abana bagene Dubai nga bagenze kola mulimu byabulijjo tebaba teba kubanye nsiza yabo bweru bala ba mangu bo nina maya tino enyo southern tribe bwe tibwe tili anduli abantu batino eba cha Nigeria bayayi bano bali weba tibano weba ti ebintu byotambula mu kumwe ne batambula mu Dubai mu kibuga wakati tibeti de Uganda abakozi baba na Uganda abana Uganda abakozi ba Dubai obuzibu in terms of locality ya Dubai nze ndo ze soka ekyo tuina kuchitunulira in terms of
mirimu emeka gye tufuna okuva Dubai nti olunaku lwaleero kampuni zonna wetunuulira eziranga okutwala abantu ebweru ziranga Saudi Arabia, Qatar, Kuwait okwetololawo nti Dubai eno nga tutandikiriza okugaba abantu okufuna emirimu ye yasooka abantu ogende Dubai kati olunaku lwaleero kampuni emirimu e Dubai jagwayo jabana Uganda kyovula omwana asobola okunyumiza emboozi nga ave Dubai n'agamba bamutwala nga agenda okukola mu n'atuukayo nga tewali mamujago passport amuza mukwetunda obwe wasigadde agenda n'okukonkomalira nze nakyali wange agenda emyaka ebiri n'abiri nga talina kyakola n'akira kumakya n'akaabira obusente nebagattagatta ntimu nadda so Dubai mu mirimu mitono Dubai is almost a shopping center nti abantu balina kugendayo kugula bintu bya rais international market kyovula banira abatunda amasimu mujulira ku motasa wawa ne mu kibuga ano olaba nnyo amasimu ngaoli ajije Dubai nti Dubai nze nnakyaliwa nkati yagenzi abadde akola wakiseka yali muyimbi amuyita kaidi angambye rupi weyagalira yingini emotokayo spare yenna nze Dubai ntuma butumi kati nagenze kitegeeza nti agenda Dubai ng'agenda kusuubula obanga olina omulimu omutufu gw'ogenda okukola kijja kwangwa ne kati bano abeekalakasa bantu abadde ebbanga abagenda mu katale ke Dubai deira ne batandika okunoonya ebintu byebasuubula second hand ebiza ebireetebwa ne babiweza bannayuganda so kati nga wona abo abasomalia nti balina tawuni yaabwe nga wola abannakenya nga aba Ethiopia ne Uganda nakyo kibali akatundu ka bannayuganda mwe bali basobola okutambula ne beetaaya ebimu ku maybe kati ziri ensi lwaki tebasobola kubeera mu ziri zetoole Saudi Arabia kweti n'ensigadde nti ziri za kukola okusanga ng'oli mu mwenge n'ebisigadde gukusuna kitegeera omusajja waffe Mr. Uganda tebagamba nti baamukwata oyo yakoma wano nti eri okusanga toli mu kukola kira kira n'okuyimba olina okuba n'olukusa lwaki oyimbye ninga ali Saudi eyo navuga emmotoka emyaka gy'emeka etaano of course kano namutasa ndi aweza nkusera eno nazimba n'ebisigadde so ngojeko Dubai Dubai ya shopping center olaba ne abatwala bakadame Dubai kyagwayo kudonja kampuni kugamba nti nkutwala Dubai teziri iyo nti emirimu gyagwayo kati waliyo mirimu mitono gya mirimu giba on record okyovula abantu bakugamba tojja kusanga oliba mutwale nga yetuda naye neera bituka nebimu sude Dubai nti si kyangu kufuna kati mulimu Dubai okujjako ng'olina specific agent akututte nga neera ogenda kukola muno so image y'abana Uganda mu kintu bwe kiti balindoza abatunulira nga abagwira aba ku commission yaabwe ne batabatwala serious ntalo zaabwe nga bamanyi nti waba either ali mu kuzanya oba kalicha yaabwe kugano kyobula abasaidi naye wekinagoyinga viral ndowooza rough and tough wo chikwenga rough and tough ne chiba violent ne chiba ama bantu okufa awo government ya Dubai was just taking a serious ejachi ingira mu tegenti omuntu afiride eno omuntu agatide eno nandi awo chinzo kuingira mu deporting ne batandiko ku deporting ne batandiko kubanga bachitwala serious mulamu bonna anyway leo tuvudde yo runa ba runa ba yopaza zenga kola mauli le manzi industry.